Bino bye birooto n'amakulu gaabyo. Olunaku olwaleero nkuleetedde ebimu ku birooto ebikwata ku ngoye. Abantu bangi baloose nnyo ebirooto eby'engoye. Naye jjukira nti buli omu aloota ebirooto bino okusinziira mu mbeera gy'ali mu kuyitamu. N'olwekyo ebirooto bino ngenda kubibayitiramu gw'olondemu ekyo ekirooto kyewali oloose oba ky'omanyi mukwano gwo kye yali afunyeeko. Jjukira nti engoye oba essuuti ke kabonero akalaga ekitiibwa n'obukuumi. Nti omuntu w'oloota nga weeyambudde kitegeeza ogenda kuswazibwa. N'olwekyo ekirooto ekisooka, singa oloota nga bakwambula engoye, singa oloota nga bakwambula engoye, manya nti nno ggwe ebintu by'obadde okola nga tebimanyikibbwa bigenda kuzuulwa era bigenda kuvaayo. Era kitegeeza nti gwe ekitiibwa kyo bakikwambudde, bakwambudde ebitiibwa byo. Ekirooto ekirala, okuloota ng'oyambadde engoye za mukamaawo. Singa oloota ng'oyambadde engoye za mukamaawo oba nga bazikuwa, kiba kitegeeza nti ggwe agenda okudda mu bigere bya mukamaawo, nti ebitiibwa by'abadde nabyo babikwasizza ggwe. Weewaawo waliwo bangi ayinza okuloota ng'azambadde naye ng'engoye ezo tezimutuuka, zimulebera. Kale kino kitegeeza nti ekifo kye bakuwadde tokisobola, ekifo ekyo kinene nnyo ku ggwe, ekifo ekyo kinene nnyo ku ggwe. Singa engoye ezo ziba nga zikulebera nga zaagala na kugwa, mufuna bulungi. Mulimu abalala nga bazambala nga tezibatuuka, nga bubanyiga, nga bubakutte, nga bubanywezezza, ekiraga nti tajja kusobola kifo ekyo kye bamuwadde. Ekirooto ekirala, okuloota ng'olaba engoye eza bbulaaka nga nnyingi, engoye eza bbulaaka oba engoye nga za bivaavava nga bingi, engoye naye okusingira ddala eza bbulaaka. Zino ngoye ziba za lumbe, ziba za lumbe. Engoye za bbulaaka luba lumbe, era luba lulaga nti mu maaso awo wajja kubaawo okunakuwala oba okuyiwa amaziga. Kisobola okuba nti ofiiriddwa, kisobola okuba nti bakugobye ku mulimu, era nakyo kikuleetera amaziga. Era walumbe yabeera azze nti yazze kutta kutta. Mukitegedde bulungi? Okuloota engoye enjeru, bw'oloota engoye enjeru, kano kabonero ka ddembe, kano kabonero akalaga nti entalo zonna z'obaddemu, ebintu byonna ebibadde bikutawaanya, Mukama Katonda abikusumuluddemu era akutaasizza entalo ezo. Singa oba nga obadde mu kkooti oba obadde mu divoosi, kino kiraga nti gwe oli wa ddembe era osumuluddwa. Oba olina muntu wo ng'abadde mu kkomera, agenda kuteebwa. Zeezo engoye enjeru, singa oziroota engoye ezo enjeru, oyinza okuba nga gwazambadde oba nga waliwo omuntu gw'omanyi nga yazambadde. Ekirooto ekirala, okuloota ng'okyusa engoye z'olimu otegeka endala. Kano kaba kabonero akalaga nti nno ggwe obulamu bwo bwetaaga okukyusibwa oba buli mu kukyusibwa. Kaba kabonero akalaga nti olina okukyusa obulamu bwo n'ova mu mbeera ziri enkadde, n'ova mu bintu ebikadde by'obadde otambuliramu. Bantu bangi tubalaba nga okuva wamulaba embeera ze ze zimu, obulamu bwe tebukyuka. Naye singa oloota oba n'olooterera munno ng'akyusa engoye, kano kaba kabonero akalaga nti obulamu bwe bugenda kukyuka akadde konna. Okuloota ng'engoye zo zibuze, engoye zo nga zibuze oba nga zibbiddwa, kano kaba kabonero akalaga nti gwe obulamu bwo bwabula dda, era ebintu by'okola be bano abakeera ku makya ne bagenda ne batambula butambuzi, kankuyita okuzunga, nti obulamu bwe bwabula dda, tamanyi kiddako, tamanyi kigenda mu maaso. N'olwekyo bw'oloota ekirooto bwe kiti, kino kiba kiraga nti ggwe obulamu bwo bwabula, oba sinakindi waliwo ekintu kye bagenda okukubbako ekyo eky'omuwendo, eky'omuwendo. N'olwekyo bw'oloota ekirooto nga kino, saba saba. Okuloota ng'ogula engoye empya. Omuntu okuloota nga ogula engoye empya, kino kitegeeza nti nno obulamu bwo buli mu kukyusibwa okuva mu bikadde oyingire obulamu obupya. Okuloota engoye enkadde, kino ekirooto kiba kikulaga nti emikwano gy'olina mifu, emikwano gy'olina oba gy'oli nagyo oba abantu abakwetoolodde bonna bagenda kukumenya omutima era bafu. Bwe ŋŋamba nti bafu, nti bantu babi, kano kaba kabonero akalaga nti emikwano gyonna egikwetoolodde mibi era gigenda kukumenya omutima, n'olwekyo gwalina okwetunulamu. Okuloota ng'oyambadde oba nga mukwano gwo ayambadde engoye enjulifu, kano kabonero akalaga amaziga n'okunyolwa kw'olina. Bantu bangi balina embeera nnyingi nnyo ze bayitamu ng'abalala tebamanyi, naye singa oloota mukwano gwo oba ggwe kennyini ne weerabamu eyo embeera ng'engoye enjulifu, ako kaba kabonero akalaga ennaku ennyingi ennyo ennyo gy'olina ku mutima n'okunyolwa. N'olwekyo oba weetaaga omuntu gw'oyogera naye akukansolinge, bw'ebeera nga oli mu mbeera ya ataaka bakusumulule obeere wa ddembe, kubanga omuntu ali mu eyo embeera kiba kizibu nnyo okuwuliriza Katonda. Okuloota engoye enkyafu nga gwe azambadde oba nga waliwo azambadde, kano kaba kabonero akalaga nti nno waliwo emize emibi oba ebintu ebitaweesa Katonda kitiibwa by'olina okweyambula. Ng'omuntu yenna w'abeera ng'alina engoye enkyafu, nti omuntu oyo baba bamunyinyala, tusobola okukirabira ku baana abato nti waba ayonoonye mu ngoye, olugoye luba lufuuse lukyafu, teri n'omu asobola kumusitula. N'olwekyo lw'oloota ng'oli mu ngoye enkyafu, manya nti waliwo emize, ne bwe kiba mikwano gy'otambula nagyo oba ebintu by'olowoozaako oba by'opulaaninga. Bantu bangi balina okugeza ng'omuze gw'okulaba pooni oba obutambi oba obuseegu oba omuze gw'obwenzi, omuze gw'obubbi. Kale kano kaba kabonero akolaga nti ogwo omuze gw'olina gweggyeko, gweyambule, ogule ku ngoye empya oyambale, ofune ekitiibwa kyo ekipya. N'olwekyo bw'oloota ekirooto bwe kityo eky'engoye enkyafu, tandika okwezuula. Bino ebintu bya kwezuula, kwezuula. Ebirooto bingi nnyo ebyogera ku ngoye. Osobola otuweereza message n'otubuulira kirooto ki kyewaloota kye tuba tutayogeddeeko wano ekikwata ku ngoye, kuba bingi ne tulabika nga tukikuvuunulira. Subscribinga, osharingire ne banno nabo bayige. Mukama Katonda abawe omukisa.